Mwebale kwekuumira ku Ugandan lifestyle. Amanya nze Sega wa Mulishide. Natera ku mulundi guno era tukomeone programu yaffe olugendo lw'ekyeyo. Ku mulundi guno eno twakomezaawo muganda waffe Aisha Nabatanzi. Wano twegattiddwako muganda we. Yagambye nandi yagadde at least ko mubanyaniriza ne muto wange abeeremu. Bwe tutyo twayolekedde ku kisaawe entebe ne tumupiikinga era ne tumutwalira ddala e Butambala. Wano nonno twatuuse e Kayabwe awo ku Ikweta ne tuyingira Butambala ngando mu maka g'abazadde be era wano we twamutuusiriza. Mama! Mpeta? Ekyenjawulo ku mukyalo ono olunaku lwe yakomyewo mwattu ate lwe lwabadde olunaku lw'amazaalibwa ge. Wano nonno baamwaniriza mu ssanyu eppitirivu kusa n'okumuyira amazzi nga bamugamba weebale kkula munnaffe weebale kkula. Hey,
kijereere ng'asisinkanya abaana be. Mu bintu bye yakola, yatulaze nga yazimbira maama we amaka oba ennyumba, nga maaso nno mizigo emabega gy'abapangisa. Munnange Aisha, weebale kola kuba munnange ebyo ebintu si bitono. Wano yagattako n'okwezimbira ye nga ye amakaage olw'obufunda bw'obudde tetwasobodde tuukayo gye yagazimba, naye tujja gabaleetera omulundi omulala. Bano banjawulo n'abali emmanju banjawulo bebamu okwegamba opangisa mu maaso n'emmanju benabena yabiwa maama. Maama kiki kirabo kyasolo muwa. Kale banange yene ennyumba omukyala Aisha yasobola okubanga azimbira maama we. Kale tukwagaliza obuwangaazi n'emirembe kulikayo kulikirayo ddala. Nawe wenna nkuba kyeyunga wandyagadde okukimakusayo kyennyente, osobola okuyita ku 0 7 9 8 5 2. Tujja bbanga tukupikingira ddala tukutuuse yonna gy'onaabolaga wano ku Lifestyle Media. Mulindirire programu yaffe Olugendo lw'ekyeyo. Mbadde nina kakonkwa wonti nga kati nga njera nga nkeera ne mbafumbira ne nongoza kakonkwa wonti n'ennyumba n'oyomba nebiggwa n'ennyonjo kasomala okuyonja nebiggwa kati awo n'empummula bwe mba nzagenda okufumba n'enfumba sawa mukaga mba mmaze nenebaka paka sawa 9 oba 10 nenza okuka n'enfumba nenebaka. Mmere ki gye babadde basinga okulya? Muceere kumakya okuba capati n'ekyayi. Omukazi okuba capati kandabe ku zinengalo zisobola okuba capati oziraba kandabe zino zayonooneka maziga homaani. Ate amazzi galina kikyamu ki? Sabbuuni. Oli? Sabbuuni wange. Okubadde nti obadde okola? Biri. Ebyo byonna byendeese. Sirinaako kikumi kyange n'ekyo. Ensawo zonna zonna tekubadde ku kikumi kyo? N'ekimu. Ne tiketi be bayiguze? N'ekimu. Byonna bakutute ku shopping n'oshopping? Emirundi egyo. Mu lunaku lumu oba ennaku ez'enjawulo? Ez'enjawulo. Nagamba leero tugende ne mululeeta n'ogwokubiri basobanuleeta omusajja n'antwala n'ashopingira n'ateeka waki ne wabeerawo sisita we n'antwala n'ashopingira n'ateeka waki nanzizayo lutu eyokusatu ekyo kati kaakati mbeera ki ebaddewo nga bakusiibula mu butuufu ogenda bakoledde nnya ate omuntu akusiibula ate asanyuke masanyu oba bakimanyi ngenda kuddayo naye ate nga